Minisita Balamu atabukidde abo bonna ababba ssente z'Abakadaama era mukambwe bulala nnyo akatambi ogenda kubanga okafuna maaso awo ate yeesamye wadda Mighty Family naye alangidde Balamu ebigambo ebisongovu akatambi weekali maaso awo Sipiika Anita Amonga yewe njogerera wammaaga mu bugumye edda kubanga ajole Ssenyonyi ajjeyo obujulizi bonna akatambi weekali maaso awo David Utaro banange kyakoze Dikenzo ne Nyamutoolo nakakatambi nkayina maaso awo Shiba Kalungi banaye byonna kyetagisanga mbyerabidde ko mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange Kingi Saha naye avuddeyo n'ayogera ku nsonga za Liani Skin Quota ne mama w'omugenzi Joram naye avuddeyo n'akolimira eddwaliro ly'Ensambya nga enkola yaffe mbasaba video no mujimpere like era n'ensaba gwe wenna atanaba ku subscribinga wano ku Suvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell emesubwanga byonna byemba nteekayo wano ku Suvia News Extra nenyongera okusabira mu mwenna abalwadde abakosefu tuyisabe ekisa kya Mukama ate kibatuukeko ba mikwano Sheikh Ashraf omusomi w'edduwa onono ng'akola ku nsonga z'amaka oyagala kufuna butuuze bweru bizinesi so nga tezitambula bulungi obanga gogobye ku byokugenda bweru mukwano nga bakulya buli sente zo mukubireko ennamba y'essimu eri awo ate agenda kulombera edduwa togenda kudda mu kwejusa munange nkutandise ne maama w'omugenzi Jola muono n'alangidde eddwaliro ly'Ensambya ebikolimu ebikakali n'abaana bammwe n'ababasikira n'abajjwa n'abazzukulu n'abamwe bajja kubangirwa ebyo ebyange bajja kubangirwa naye ali Skin nsabira obe mukomera obe bulungi n'olwaliro badde lwa Sande sabidde mbadde Maama w'omugenzi Joramu talina kalungi kwonna kayagaliza ddwaliro ly'Ensambya nga namwate we mwewuliddeko omukyala munyiivu embu wamu obulagajjavu bwassa omwana we ng'ate we mbiwulidde mu katambi akolimye bannange ebigambo byo bibadde bisongovu bibadde binene nnyo nnyini ddala ng'ate namwe mbiwulidde sigenda kubanga mbiddamu kubanga omukyala ye kennyini abyogedde era munange yeebazizza Liani Skin era n'amugumye n'amugamba nti y'omu ku bali okumusabira essaala ez'akaweefubi ate asobole okuvaayo addemu munange ajje akakalabe emirimu gye kalijjukira nsuubira alina n'okulabirira famire ya mama wa Joram engeri gye yafudde Joram kuba yabadde abalabirira kale munange David Utaro ono n'omunange abadde ali kuyimba n'agamba n'akakasa Edikenzo nga ye waalina omukyalo omulungi yasinga okuba n'omukyalo omulungi mu Uganda yonna banange Edikenzo nga takyamuka Edikenzo nga tayimuka Edikenzo awadde David Utaro omuthimbi banange Edikenzo omukazi gwe yafuna amwagala ate yafuna ekyokulwanisa sebo kati kyagambwako apaana kimu bibiri nyina Nyamutoolo lady currently in Uganda sama musali Nyamutoolo sama musali nziriramu ekizibu ekiri wano ogenda kumalako sente Nyamutoolo sama musabi Nyamutoolo sama musabi omwana aleta sente ndala Edikenzo mbufunze yafuna ekyokulwanisa kugamba ye takyagambwako waliwo nasibye ebyali alina ekyokulwanisa ndowooza laba atodde omuthimbi gonna okugumala mu nsawo oluvannyuma lwa David Utaro okumugamba nti yakyasinze okuba n'omukyalo omulungi mu Uganda wonna kikirize kigana ate nga munange kyandibira kituufu kubanga mukyala teyeebyula atakwata mu kamakeup takola biki neera still asigala ali beautiful kale bwe tuli munange bwe tweyongerayo n'enfanfe wa Shiba Kalungi Amelia Nambala muyina maaso wano ng'ate anyonyola ku kiki Shiba Kalungi lwaki yazaalira e Canada era munanga azeemu n'ayanukula n'abo abadde basekerera Shiba Kalungi mbu talina sente talina busobozi busobola muwanirira kuzaalira Canada agambye nti Shiba Kalungi wiiki emu akola obukadde 30 okudda waggulu kati olwo omwezi gugenda okuggwako nga baali mu sente meka naye mbu yazadde bulungi bebi anyirira era bamuweerezaako n'akafaananyi nga tebannaba yadde nakumwambaza mbu nga yenna bebi ali cute kale muyina maaso wano ng'atabi ekirungi kye nebaza Katonda nti twasembayo twogera nti wanaabazadde mujja manya gye bagamba teyabagambye yayogedde kati mumanya ebintu ebimu mufune nga information evudde mu kamwa k'omuntu kubanga wabeerawo omuntu gwe mumanyi nti ate ye omulaba talina nnyo bintu byabyama byama ebyo okwekwekweza bitya ajja kujja openly nti banna nakoze ki nazadde Amalia gakusanziwa
aninze gansanze mu kisenge kyange waka yanebasa no sikalanga webase n'otokola kapate nalekaana nyonyonyo sikali najja nagamba bannange kyekiwadde wano nembagamba bunaye tewali naye nga nsanyuse nendaba bebi bali bannamambaza namwambaza yasindise usindise obansaza kubanga twetaaga essaala ati gweolina nekyoyagala owulira gwobadde oyagala ki no twagala essaala tuzisindike wawatuufu wewatuufu gwezisindike woyagala naye gwe kyoba omanya amazima matuufu yazadde bulungi omuntu yena wateekeddwa okuzaala yazadde bulungi nnyo ate tebyamulimye yasindise mukama mulungi kuki omwana bulungi n'amuzaala bulungi olwo baali babisala nti bagenda musala nti bagenda kukola kimu kumulongoosa bulongoosa anti munnange abantu balina bye baagala bitutuukeko aye ne katonda alina byatwagaliza kakati kyolina okumanya nti katonda wamaanyi nnyo okusinga abantu ababadde babizunza nga bagamba Sheba tasobola kuzaalira Canada oyinza bagamba ki munnange omuntu toyinza mugaana ntegeeraye kuba yeba entegeeraye ate toyinza mugaana ndowoozaye kuba yebaki yeba endowoozaye naye kati gwe toyinza kuŋŋamba nti gwe oli eyo oli mu kubondabondako olemeddwa okutegeera nti kikyozaako nodda ku muntu eyagenza okuzaalirayo buzaalizi okitegeera Sheba yagenze kuzaalirayo amala kola ki amala akomewo naye akati gwe okeereta ku makya nti gwe ndowooza yekugamba ete gwe ngaani gwe toyinza kuzaalirayo kati teyazaaliddeyo kakati eyayogedde nedda eyayogedde nti tasobola kuzaalirayo ate namala n'azaalirayo ku Sheba naye ali musiru Sheba abadde sita myaka emeka segulya kiddeni mingi sente zabadde akola badde aziteekamu bw'ati ate nfanfe wa Sheba Kalungi omukyala Mary Nambala bw'avuddeyo n'ategeeza nti Sheba Kalungi tebaamusala wabula yazaala buzaazi yasindika busindisi ng'ate mbu n'omwana teyamulumako yadde n'akatono ne maama ngo abamwana kyoyo ataluma ng'okuzaala kuluma naye nga wetulira munnange asekereddeawo bonna abaali batokomoka omugambo mbuno Sheba Kalungi tasobola kuzaalira Canada abagambye nti buli mwezi akola obukadde obusukka 30 buli wiiki emu omwezi ugenda okugwako abaali musindimika Sheba Kalungi mukyala agumidde mu kasente ate nga n'omwami we agumidde kale bwe tweyongerayo ne King Saha nono munnange avuddeyo n'ayogera ku bavubuka abalina amalala era munnange naawe ekyokulabirako nga Alien Skin agambye nti Alien Skin wafuna omukisa abantu ne bakwagala naye ate chance yo ogenze kugikozesa bubi nga gwe abantu bakumanyidde mu linnya B lyakukuba abantu lyakola buvuyo kwegamba n'ebintu ebyerawo byo so munnange agamba nti obanga ofunye chance abantu ne bakwagala chance eyo gikozese ate basobole kugamba okwogerangako ebintu ebirungi byokamba mukomya amalala gajja kubasuula ate wansi ekigo kale munnange we tweyongerayo era ku nsonga za Antikaduuka onono nga Minisita Balamu aziyingiddemu era nga ye agambye nti abantu bonna ababba ssente z'abakadama beetaaga kwambula ne basigala nga bali bukute ne babatwala wali ku City Square ne babakubira okwo nga tebambadde kantu nakamu onono munnange Minisita Balamu leero azze nga mukambwe mukko ku nsonga z'abakadama era agambye nti asaba Antikaduuka yaba atandikirwako yaba abeera ekyokulabira kuyabba ssente nnyingi obukadde 4,000 banaki ekintu kyotaakole omuntu mugambe nno sijja kikola naye abeerewo ng'akimanyi era ssente tazikuwa naye obukadde 4 mbw abakolera maduuka bagulira mataka naye nga we tuli munnange nyongera okubategeeza eniwe ewa Queen Leila mukyala Bibi Zanda omuzungu n'Omumerika twasuza embiwoobe oluvannyuma lwa ssente ze eza visa eza tiketi okubbibwa agamba mbu nno zaabulidde mu nnyumba bannange nimba ne manyi abazungu babeera n'eza akawunti zaabwe ate ssente bakyazikwatira mu ngalo balinga ffeeno mu Uganda nga naffe ssente tetukyazikwatira mu ngalo tulina zaakawunti bannange mulina maaso wano nga nnyonnyola ni naye agamba ate Bibi Zanda si ye yazibbye kale we tuli babeera mu I was very clear that I don't know if I lost it or maybe if someone like anything could happen. I was very clear. I'm not going to explain myself anymore. I was very, very clear. They are telling me I'm the only one who stays with you. I don't care what That's why they are saying that I'm But the one people who are going to stays. assume, like I said. People are going to assume. Sister Deka, Ali, how are you? How are you, sister? Begayirira bannange mu nsonyi. But I came on here to clarify that and to straighten that out. Hopefully,
It's clear. Jax. Sawa satu chitumjino banga tusefu. Fiore Omar. Else that does continue to comment on these type of things that are false is just gonna get blocked. You are a queen, you are beautiful. Ugandans are jealous and mean. No, not all. I mean, I appreciate it, but I've done nothing to nobody for them to hate me, and I don't hate anybody. Who is yelling, Zonda? Yeah, he's singing. But everyone that was on my life from the time that I started to the time that I finished, you guys know exactly what I said. You guys know exactly what I didn't say. And Queen Leila muchala Bibi Zanda munange yalibanga Bibi Zanda yamukubye ekikona atowa ibabera boka mu nyumba nenga wetuli bwe toyongerayo ku nsonga ze mwanyi omwami Jore Ssenyonyi ono navuddeyo najjukiza oba naddamu n'ategeeza speaker Anita Mugiti ne wakubadde olunaku lwe basembayo kwogera ku mwanyi parliament yatabuka nereeta wakajagalalo ne bajjako amasanyalaze n'ababaka baabwe ne babatwala nga abamu biwala takanga n'engoye zaabwe ziyise naye agambye bo tebagenda kuva ku mulamwa kye baatandika kabayina ate okukigusa katambi kayina maaso wano katumulabe yekennyini ng'ate atangaza kuzina ensonga era agaye munaye government bwe twava wano ku nsonga ez'emmwanyi speaker yatusindika mu recess loza n'alowooza kati bw'onaayitawo akaseera bwe tunaakomerewo nga tubyerabidde nga tuzze ku birala mbadde mujjukiza nti nedda ensonga ezo tezinnaggwa twagala okutegeera baani abaalumba paalamenti wano ne bagoba bannamawulire ne bajjako amataala ne batandika okutulugunya okuwamba n'ababaka n'abakyala ne bayuza engoye zaabwe nga bwe mulabye twagala okunnyonnyolebwa kubanga yagamba mu kiseera ekyo nti ebigambo byonna bye nayogera bijjibweko ku Hansard nkumiwu leero okubizza ku Hansard era nga njagala tunnyonnyole kale bw'oba ogamba nti kye nayogera nti ba security tekyali kituufu tubuulire gwe speaker baali baani abo era nga saagala yebuzaabuzi kuba bayinza okugamba nti mu kaseera ako kamera za paalamenti oba zaali zifuddemu oba nga tezikola nenkwata obutambi nabuteeka ku CD ne flash disk oba kozesa kompyuta oba kompyuta tekozesa flash ejja kukozesa CD oba ki n'embitebulling obujulizi weebuli twagala batuwulire baani abalumba paalamenti wano era n'ebirala byagamba nti kuba namulumiriza neŋŋamba ebigambo byewakozesa tetwagala abaganda abo bafune ennamba kububa busosoze mu mawanga naga nti ebyo byonna nabyo babisiimuleko ku Hansard tebyali bituufu era naga nti mba nina obujulizi mbumuleetedde butadde ku flash disk ne ku CD n'embutebullinga kuliko amaloboozi g'evidiyo nga ziraga speaker ali mu paalamenti aga nti abaganda abo tumaking sure tebafuna nnamba naki kubanga yagamba nti obujulizi obunajja ajja kwetonda mbuleese kuba saagala babeerewo kwebuzaabuza akya motion kuba kwebuzaabuza kubanga mu nsala ye ku lunaku luli yagamba nti bwe nnaaleeta obujulizi ensonga ezo ajja kuzirambula obulungi era yeetonde teyayogera ku motion era tekiitagisa kuyita motion kubanga tugoberera biki byayogera ebirine ku Hansard naki so nze ŋŋambye luli wansoomooza ndeeta obujulizi mbukuleetedde lwaki oba oyagala tuyite mu motion ye nsigamye nti tuyinza kuyita mu motion tusobola naye yansoomooza ndeeta obujulizi teyagamba nti leeta obujulizi ng'oyise mu motion yagamba bugambi leeta obujulizi ndozanga lowooza sijja buleeta kati mbumuleetedde leero mbutebulinze of course ali mu kwebuzaabuza kuba agambye nti nange simanyi abaalumba wano paalamenti sibategeera kaakati kyagezaako tugamba nti takyali mukyaji wano kubanga n'okuyingira gate olwo olunaku era ng'ennaku endala abantu babakyekinga nnyo olagawa naki oli bwayingira gate okuyingira wano mu kizimbe olwo nalwo olutalo ate okuyingira mu chambers abayingira mu chambers babaka ba paalamenti bokka ne ba staff abali ku duty abali ku Hansard naki bokka be bayingira eyo kakati bano abayingira mu chambers agamba atya nti tabamanyi kozi nga naye agamba nti owaayi nange siriini kyaji byebyo Joel Ssenyonyi ng'ate wama awera enkolokooto agamba nti munnange bo naye baanagezaako okubabuzaabuza babazze eno babazze eri naye bo omulamwa gw'emmwanyi bakyaguliko era baagala kumanya kiki kye baasalawo kale wamma nga nammwe ate bwe mwewuliddeko mu katambi omanyi olunaku abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo
olwo omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomera edduwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase ennamba yange yeeno eri 0707763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwe tweyongerayo ne Sami wa Mighty Family ono nno munango olunaku lw'ejjo kooti yakkiriza okumuwa beyiro era nga wenjogeera kati ali wabweru aliisa butaala munange okuva we yavuddeyo talina kalungi konna kayogerera Minisita Balamu agambye buno Minisita Balamu yali ali mu lukwe olw'okwagala afiire mu kkomera ono naye yafuukidde aba NRM akabasa nga Ssaanya bwe yafuukira aba Nuupu akabasa talina kalungi konna kayogera yadde n'akatono era agambye yeewuunyiza omusajja oyo Minisita Balamu banango manyi bagamba munango omuntu akwagaliza obeere mu kkomera buli kadde kugamba abeera nga akwagaliza enta nabwe omusajja n'amuteekamu omusimbi n'agulirira abasirikale n'akola kikale bwe tuli akatambi ogenda kuba nziramu okubajjukiza ennaku z'omwezi nga 3 olw'omukaaga luno omunange Bukarango tuyinayo essangaalo tugasooka ne My Deus Mother Mary saawa 4 ez'okumakya paka saa 10 ez'ekawungizi then saawa 4 ez'ekiro tulyoke tutandike essangaalo omunange so kyandibadde kirungi n'osaba okusaba kwonna okwemisana n'okwekiro omunange n'osobola okubeerawo ate mu kubeerawo kwa Mukama naye nakwera ebirungi omanyi kyawandiikibwa mu Isaaya 5:5 nti munoonye Mukama ng'akyayinzika oba mukitegeera wewaleeta ddiiru zo mu makomera n'obusente bwe wasuubiza abaana era n'olukiiko nalulimu era bannange mbadde mu busibe buno nga ndi kuwooda za Balamu mbadde mu busibe buno nga ndi kuwooda za Balamu minisita w'abavubuka okumala emyezi 5 gye mmaze mu busibe mbadde kuwooda zo olw'okuba gwe n'afande Masiko akulira CPS mwangamba nkozese social media yange okuwaayiriza Kyagulanyi nti okwekalakaasa yakufandinze nembagamba sigenda kubikola ne munoonya omusango gonna gwe munteekako omwali okuntwala mu maka gange mukono munsibeko ebintu nene mwesanga ti amaka mwasanga ninayo omuntu waliyo bannamawulire nga byonna babiraba mubaddewo nga mwagala okunvundiza mu makomera n'okumpayalinga nsigale mu makomera naye nga mwankwata mu lujjudde ng'ensi yonna ekimanyi mwankwata mu kwekalakaasa kwanita masitigo kulaga bumativu ku nguzi egenda mu maaso mu ggwanga mbadde mu kkomera ng'omuvubuka nga minisita alwanirira eddembe ly'abavubuka gwansiba kyova olaba omusango gwange common nuisance omusango guntambuza okumala emyezi 5 nga sinafuna bwenkanya wembuuliza gwe munnayuganda alowooza nti toli mu busibe olwo gwe anaafuna omusango gw'omadda onaafuna obwenkanya common nuisance nensookera ku kooti 1 ey'akayizi n'agulemererwa n'agugoba eya Buganda Road ng'alemereddwa okusala omusango gwo gwa common nuisance kyova olaba obusibe bunene ngamba mbadde mbwetaaga ku lutalo lwe tuliko tukimanyi bulungi tugenda funa obwenkanya mu mbeera yonna okutiisibwatiisibwa kwe tuyisiddwamu tulimala tufuna obwenkanya omulamuzi Kayizi alemereddwa okusolovinga common nuisance n'embeera mu kkomera ebbanga lino lyonna ng'alemereddwa okusolovinga omusango gwa common nuisance n'entuuka ekiseera ne bansindika mu kooti 2 ne bansindika mu kooti 3 kooti 4 mpaka ku kooti 5 nga ndi ku common nuisance kati wembuuliza munnayuganda gwalowooza nti toli mu busibe onaafuna obwenkanya gwe nga toli mwana wa gundi olaba abalamuzi balemererwa okusolovinga omusango just public nuisance nga ne mu mateeka tebasobola kukusiba mwaka genda olongoose wali community service waayo kafayini bwe kati bansaba emitwalo 5 nengisasula
ne bansaba abaneeyimirira omwali Mange ne muwaayo ne bansaba passport. Ku musango ogwo bannayuganda nali nina okuba ma passport. Era njagala kubategeeza passport nzirina etali egi. Ne nali sigenda gibawa. Era abalamuzi mwena mukimanye nti omusango gwali gwankwasa nga sirabawo we mbawera passport yange. Oba sigenda kufuluma mu ggwanga kuba ndi munnayuganda. Nali sibawa passport. Era njirina. Naye nagibamma mpaka muntwale mu earring mpulire omusango gwange gwe munvunaana. Kuba nkimanyi bulungi buli kye nakola nali nga nkikola mu mateeka ga Uganda. Okuleka ebitongole mwenna judicial ekitongole ky'abalamuzi Uganda Law Society mwe nali njagala mutunule mu nsonga zino kuba omusango ogwankwasa gwali gwa human rights ng'erina okunvunaanyizibwako. Tegwali gwa bibiina, tegwali gwaki, gwali gwa bannansi. Ne tukwatibwa abantu 105. 104 ne bateebwa nga tebasabiddwa yadde endasi. Nze ne munsaba emitwalo 5 nakati sizifunanga. Mutuuse goba musangezo mwazitwala. Bannayuganda mutunulire obubbi bwe tulina mu ggwanga lyaffe. Nyimiridde wano oba ntudde wano wendi nga we tusinziira okulwanirira eddembe lyaffe. Nga mbagamba bannayuganda nga nze Saamu okusinziira byempiseemu n'ebyenkyayitamu. Sirirwedde kuzikiza kubanga nkulidde ku street manye ekintu eki eddembe tebalisaba. Balitwala butwazi na kabuli. Kati nina okulirwanirira era nga nze kennyini nze mutango kuba ne woba ogula katambala kayina price. Kati nze nyenda kuba price ku ddembe lyange n'eri abannange. Abasiba abali mu makomera abaganye omusango tiimu y'amacete yasigaddeyo teriyo nti eri funded ekibiina nti oba babawa ssente bali mu makomera lwakuba tebalina musango. Naye musiba abantu awatali bujulizi ne mubakako okukkiriza emisango abaana b'abantu balikola obusibe bwe batamanyi. Mubakako okukkiriza emisango ne mubagamba bagende mu firiba gaini ate ne mubawo obusibe obuyitirivu. Ezo ze zimu ku nsonga zengenda kati osimbako essira kuba wali mbadde ennwana naye nga bannayuganda abamu kirabika muli bamativu n'ebibakolwako. Nze musawo Namaganda Silivia era nga ndi musawo omutendeke ate era nga nkola n'ekitongole kye bayita Bright Future Superior Unique Manufacturers ebirungi. Kikola eddagala erya habo nga lirya 100% natural. Alina osteoporosis, alina rheumatoid arthritis, alina ebirwadde biri mutawaana bya joints, omugongo, afunye accident, bannange byose byenjawulo. Kaddiyo kitegeeza omutima, fasitula kitegeeza. Era olina omuntu takyajjukira ebijjafuta oluusi yeerabirayo, alina alzheimer's, memory loss, olina omwana takola bulungi mu kilaasi, bannange omuliza akyankalana. Eddagala likola bulungi ku baana. Tulina mu katinga kano bayita prostate relax. Kano akadagala kayamba abaana okutangira prostate cancer, kabayamba alina prostate enlargement. Bannange olina kansa atandiikiriza ali mu stage esookola ey'okubiri. Mugambe oba sisitawo oba bradawo oba mukwano mugambe ajja kusangala kano. Tagenda kuddamu kulowooza ku ebirwadde. Enkwaso ze tezimala. Kamuyamba okuyingiza enkwaso ze n'okukyawo. Bannange tuna expowerman wabanga alina enkwaso ze tezimala kano kayamba okwekulizinga enkwaso ze afuna premature ejaculation bwaba tuse mu ssaawa amala mangu kano kandida oba any harmful bacterias